waliwo oluyimba lw'abajjajjaffe lugamba tiseru lya mayenje ebyuma bwe birinoonya kyambala matembe gyagenda gyerulidda seru lya mayenje jjajja bwe birinoonya kyambala matembe wuyo kawumpulye buyego seru lya mayenje jjajja bwe rulinoonya kyambala matembe kakati kyambala matembe olwaleero nyambadde amatembe era muwulira oluyimba luga kyambadde ensimbi n'obutiiti toto kaleba kyuka nondeba kakati ensimbi zino muzitya abamuze muyita ne sitaani gano amaddugavu ge matembe zino ze nsimbi eŋŋanda bajjajjaffe zino ze baakozesa okusimba ensonga era basebo ne banyabo luno lwe lutembe olulimu amatembe luno baluyita lusaggo luzitowa ekiro 7 lwe lusaggo luno si lutembe kati luno lwe bayita olutembe luno baluyita lusaggo luno lutembe lwa Ssewamala Musoke era njagala kubategeeza 1 2 3 4 5 6 7 kati njagala obale omwaliiro oba obale emyoyo gya Ssewamala Musoke giri emeka kakati guno gwe mwoyo gwa jjajjaffe Kawagga guno gwe mwoyo gwa jjajja waffe Musoke guno gwe mwoyo gwa jjajja waffe Kiwanuka guno gwe mwoyo gwa jjajja waffe Kitinda guno gwe mwoyo gwa jjajjaffe Ndawula guno gwe mwoyo gwa jjajjaffe Nabamba guno gwe mwoyo gwa jjajjaffe Musisi egyo gye emyoyo 7 egikola obwa Musoke Ssewamala Musoke kye tuyita Rainbow bulijjo nkibasomesa bulunaku kakati wano ne wabaawo omuti gwe bayita omumuli gwe bayita omwerula gwe gwoyita nkuzannyana omuti guno gwa Kabaka Ndawula Guluddene gwa Kabaka Ndawula Ssekisaka Ssemwezi gwa Kabaka Ndawula Katyonsanze era omuti guno baguyita omuvumbula byama era omuti guno gwe bayita omuliira waggulu nti oliira waggulu nga ntayi lubale w'abaana yeeyogerera gwe bayita omuliira waggulu era omuti guno gwe bayita omusikambuzi era omuti guno gwe bayita omuserula gwina amannya gali 7 omuti gwa Ssewamala kangu bayimbireko oluyimba kolyoko mugwanyenje kolyoko mugwanyenje waffe waliyo omuti mugwanyenje kolyoko mugwanyenje gukokolimanga nkoko mugwanyenje kolyoko mugwanyenje omuti guno gwe basimba mu kibira kya Lubaale era gwe muti gwa Ssewamala kale gwe omusamizi olinsemberera nombuuza nti omuti ogwo mu bwa Ssewamala muti ki ngwogeddeko amannya ago naye abasinga temugumanyi naye ate ndigukubuulirako erinnya eryangu ogulaba gwonna ngwambadde era emiti egyo bajjajjaffe baagikozesa kubanga waliwo abuuza n'agamba nti naye emiti egyo baagiyitanga linnya ki bajjajjaffe baagyambalanga mu kiwatu mwabambala obutiiti munnange gyali miti obutiiti obwo bwe muyita obutiiti babuyita obutiitiibya ekiwatu obutiitiibya ekiwatu muti guguno muti gwa Lubaale bagwambalanga kati gwalaba obutiiti zoyita beads oba bwe baziyita obutiiti buno bwe mulaba wano mugamba kakati abasamize babwambala bwe bwali nga tibunajja abazungu kubakola bayambalanga kisebo twayambalanga miti gino era kwe bujjo olinnya nti butiiti emiti egyo egitiitibya ekiwatu bannalongo muntegedde ndi ku lusago nno lwenyinyonnyola oba mpala busenyo basaba nebanyabo kakati omuti guno omuti ogwo mugwanyenje bajjajjaffe bagwambalanga era muwuliranga baga nti balina ejjembe nti alina ejjembe yali ambalanga atya kati ensimbi zino ziva mu nnyanja era ensimbi ze bayita okusimba ensonga era ensimbi zino zaagula ebibanja era ensimbi zino bajjajjaffe kubanga tulina ensimbi tulina waafu tulina senti tulina ebintu bingi era olaba mu mweso mulimu ezedda mulimu ezaakolako tolaba ensente naye tolaba muwaafu eno ey'ekituli baga nti ejjembe lyange lyagula busanga eryange lyagula waafu
kotogo nti ejjembe lyagula 7 kotogo nti eryange lyagula 6 kotogo nti eryange lyagula 7 waafe ne y'ekituli jjajjaffe yagula busanga tolirengera nti yagula busanga esanga jjajjaffe yagula busanga obusanga obwo bwe yasobola kati olaba na zino zaaliko ssente nga baziyita obusanga waliwo bwe baayita obuuma bajjajjaffe waliwo bwe baayita obujjo waliwo bwe baayita obujjo bajjajjaffe waliwo ze baayita ensimbi ezasimbanga ensonga ne baka naye zikwate bulungi kubanga ensi mbi bwe weese embereza ssente muzirabye bulungi zisiza abantu baffe zibasaanyizaawo kubanga waafe ey'ekituli teddanga mu nsimbi za wano ate nga ye yakabaka bulamu gyenkulaze mu mweso ndi mu kunnyonnyola nno lutembe bassebo ne bannyabo timwerabira kati ensimbi zino ze zaasimba ensonga ez'okugula ebibanja ensimbi zino ze zaasimba ensonga ez'okuwasa abakyala ensimbi zino ze zaasimba ensonga ez'okubanga ensi yaffe ebeera ya nsonga tyabanga etudde nnono obwakabaka bwa Buganda bwava nnono ennono yaffe ey'abajjajja baffe mu kuginonooza ennono eno yava eri waffe era nakoze oluyimba baluyita ewaffe nnono obwakabaka bwa Buganda bwava nnono ensimbi z'Abaganda zaava nnono parliamenti ya Buganda eddeyo ennono era nayimbye oluyimba lugamba nti abali b'Emmengo mwanguweko bassebo nze mbakubye akaama oluyimba baluyita tudde ennono okyamira wali Kikonge nodde Magonga ennono ewa Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu owatandikira ennono yaffe ey'Abaganda eyo gye tunonooza oluyimba mujja luwulira nja kulubaterako bassebo ne bannyabo kakati olusaggo luno luzitowa kilo 7 abadde tannandaba oli abayita aluyita sitaani 7 ze luzitowa luno lwolaba kati olusaggo luno lwa Ssewamala lwambalwa omuntu eyakongojja Kabaka Ssewamala eyakongojja Kabaka Bulamu eyakongojja Kinene Batenda kati akatundu kano akaddugavu ka Lubaale Kawumpuli Serulya Mayenje Kyambala Matembe jjajjaffe Bitulituli Kyayi Kyakulujja Bisagazi Bikwakwaya Kamuli Kansaze nga gwo kakoonyeeko n'amalala muzzukulu wa Mugezi Awubwa amatuti gawulira Vumbe muzzukulu wa Mpisa Etuubye bwetuuba eri abaana baayo jjajjaffe Kawumpuli Ebuyego omwana wa Ssekabaka Kayemba Lumansi era omwana wa Nakku jjajjaffe Nakku Effumbe Kawumpuli obukojja bwe bubeera wali mu b'Effumbe Ebakka we wakira enjuba emmunyenye n'omwezi omuganda okutandika okubiraba ku ggulu nti ddala bya nsonga obwakabaka bwa Katonda bwakkira mu kika kiri kye bayita Bakka bassebo ne bannyabo enjovu ye bwe bwaggulu ddene kakati ab'Effumbe bakulu nnyo era balina omusambwa gwe bayitaani nti Mpanga jjajjaabwe bwe yagenda yaleka mpanga balina omusambwa gwe bayita Kasolo ng'akali Kasolo ki nti Ffumbe ab'Effumbe balina omusambwa nga bwolaba ab'Olugave be balina omusambwa gwe bayita Kinene agamanya ge batuuma bassebo ne bannyabo njagala okubabuulira ab'Effumbe era kyekika ekiyina ensawo gye bayita Basena ku Jjengo nti kyafa kiyina ki kyalina ensawo yaakyo nga teggwamu ssente era ab'Effumbe kyekika kyokka ekitatundanga ku butaka bwakyo obutaka bwakyo buli Bakka ab'Effumbe balina amasiga 3 amasiga gali 3 erya jjajjaffe Ssempala Ebulamba mulimanyi bulungi erya jjajjaffe Nagaya mulimanyi bulungi n'erya jjajjaani kakati naawe linoonye kyekika kyokka kirina amasiga 3 ate n'amasiga gaakyo gonna galiraaniganye ab'Effumbe be bavaamu jjajjaffe oyo Kawumpuli kubanga azaalibwa omwana omuwala Nakku amuzaala mwani mu Ssekabaka Kayemba Lumansi Nantabulirirwa eyasaabala ogw'Ebbumba yamuzaalirawa Nakaseke mu Buseekende
mu Buseeke Ndoomu balwegira abatema akati ebuyego balwegira afuna ekitiibwa eky'obwakatikkiro kubanga yava mu ggulu nga yekkubo ye yatema ekkubo nga yekkubo ye bulamu. Jjajjaffe oyo Kawumpuli bw'amala okubeera kkubo yaddamu n'azaalibwa ng'ekiwuduudu. Ye yazaalibwa ng'ekiwuduudu ekimuyisa ekipumpuli nga talina maaso talina mikono. Kaakati omulongo w'abalangira omulongo omukulu asooka bamuyita Kawumpuli kye bava baga nti balwegira abaatema akati ebuyego. Kale nno mbakoola mwenna Buyego nga 28 Ogwokubiri bagenda kuddawo okukuŋŋaanya mwenna abakongojja Kawumpuli okubanga batuula e Buyego. Era neebaza abantu mwenna kantuuleko kubanga nabadde mbalaga lutembe. Ye lwaki mbadde temunzijukiza nti jjajja tuula tukulabe bulungi mwe timwogera badde bandaba ebyuma by'amaanyi kuba e Buyego. Abente basamira omusambu omukulu. Emisambu egyo giri 3. Omusambu omukulu baguyita Nabugabo. Nabugabo awoolaba ewali ejjinja ewali beach gye mulira nga 326 ku lusooka. Nabugabo wewali ejjinja kwogwo omwalo gw'Ennabugabo wewali ejjinja lye bayita Bugabo. Emuva ente yammwe enkulu eya Lugabo. Ente eya Lugabo ye ya jjajjaffe Katongole emulema. Era ekiggwa kyammwe ekikulu kiri mulema. Era abente be basibukako abachwezi bonna. Jjajjaffe Ndahura Kyalubimba omwesokooza myambe musambwa gwammwe mukulu ng'abente. Jjajjaffe Kaliisa musambwa gwammwe mukulu ng'abente. Jjajjaffe Nakayima musambwa gwammwe mukulu ng'abente. Abachwezi nga bava ewa Chwamale Winyi ekibulala ne bava ekibulala ewa Chwamale Winyi. Chwamale Winyi nabagamba nti yazaalibwa ne Chwannabakka. Chwannabakka be bazaalibwa ne mwannyinaabwe Wannyana. Mwannyinaabwe oyo Wannyana yazaalaani. Kaakati emisambu egyo esatu bajjajja abo abasatu be bavaamu abachwezi nga bava mu lusozi olwa Chwamale Winyi ekibulala. Wano we bayita okyamira wano ng'ogenda Kiboga Ekateera nodde ekibulala. Mu lusozi olwo watandikira abachwezi. Era ekika ky'ente we kijja ente yakyo esooka etandika Bigo bya Mugenyi. Bigo bya Mugenyi eri Masaka. Abachwezi kati ekifo ekyo kyonna ekya Bigo bya Mugenyi ky'abante bazzukulu ba Katongole emulema era mulema kiri Masaka. Era bw'ogenda okwetegereza obuchwezi obwo Bigo bya Mugenyi. Kaakati ebigo byonna emisambu gyonna emirunzi emisambu egirimu okuteebwa omusambu ogwo gwe bayita Bugabo. Era n'ejjembe eryo lye bayitaani Katabaazi. Ago gonna ga kika ky'abante. Nabaga nti ndi musajja Muganda teriiyo kintu kiri mu Bwakabaka bwa Buganda. Ennaku ezo nina omwana mulenzi ali South Africa yampereza obubaka naga nti mwogera nnyo ku nsonga z'obuwangwa n'ennono naye ate ndaba mwe mugwa by'ennono kubanga mwogera ne President Museveni. Basebo ne bannyabo njagala okubategeeza Kabaka ekimwogeza ne Museveni kubanga Museveni ye president. Katikkiro ekimwogeza ne Museveni kubanga Museveni ye president afuga eggwanga lino. Naffe abasamiza abali mu ggwanga president aliwo ye president Museveni naye ffe tubeera wansi w'oyo buli president alibeera atukola ki atukulembera kubanga tituli bamenyi b'amateeka. Basabo ne banyabo nze sigenda genda mu parliament. Sina kyenjagalayo kubanga nafuna Obwakabaka bwa Ssewamala obwankulembera obuwangwa n'ennono era nze Ssaabakabona waayo. Kati abakulembeze bonna aba gavumenti abakulembeze bonna ab'Obwakabaka bonna nzikiriziganya nabo. So sirina njagala okuddamu okubategeeza ekigambo kino nze siina ssente ya Museveni sigirina. Bw'aba yali agimpadde aveeyo sigirina. Sina sente ya muntu yenna, sina sente ya Bwakabaka bwa Buganda. Wabula nze navaayo okuteekako ettaffaali ku buwangwa bwange nga ffe era waliwo abuuza ani abateekamu ssente. Bassebo ne bannyabo ffe bafacilitator. Ffe twefacilitatinga. Era bassebo ne bannyabo mu luvannyuma luno bwe balitulaba
ne bategeera nti ab'obuwangwa n'ennono nabo beetaaga obuyambi. Ab'obuwangwa n'ennono nabo tuli mu nsi yaabwe era ng'ewaabwe ennono. Ab'obuwangwa n'ennono beeba abantu abatono bokka abaasigalawo nga bategeera obwakatonda bwabwe mu buwangwa. Pulezidenti alituyita naffe n'abaako kyatuwa era tulidda wano ne tubagamba. Ssaabasajja Kabaka alituyita ne tutuula ne tumunnyonnyola ebifa emmengo. Kubanga toyinza kunnyonnyola Buganda nti toyinza kunnyonnyola Goonya n'ekubulira ebifa mu nnyanja noga nti erimba ng'ate gyesula. Empuuta n'ekubulira ebifa mu nnyanja oba Engege noga nti erimba ng'ate gyesula. Bassebo ne bannyabo njagala okubategeeza ebintu ebikwatagana n'obuwangwa ffe tubwogera naye titubyogera nti olw'okuba simanyi twalyamu obuwangwa bwaffe olukwe. Bassebo ne bannyabo Abasiraamu tibatwagala, Abakatuliki tibatwagala, Abalokole tibatwagala era toyinza kuwulira nga bo beevuma wabula era balumba ffe. Era owulidde Baby Deo Sita bw'afudde omulokole avuddeyo n'agamba namugamba Sitaani ajja kutta. Namugamba Sitaani ajja kutta era atandikidde ku ffe. Kati ffe muba mutuwa mmere. Njagala kutegeeza abantu mwenna abaganya okudda mu buwangwa bwammwe timutegeera. Kino nkyogedde nga ndi wano. Mmwe bwe muba mutuvuma mutuwa mmere. Bwe muba timwagala tubavume nammwe mutuveeko. Kubanga tuli waffe, tuli mu nsi yaffe, tuli Baganda, tuli Bannayuganda, tuli Banyankole, tuli Balugwala. Embalala abachwezi gye bali, Eryantonde abachwezi gye bali, Ekabaale gye bali, Rwanda waliyo obuwangwa, Busoga, Ettololo, Abagisu mubalaba nga basala embalu obo bonna buwangwa bwabwe. Kakati abantu abali mu buwangwa bwabwe nali Sudaani, Abasudaani mwabalaba nga bali mu buwangwa bwabwe. Obuwangwa ne bw'olwana otya tosobola kubumalawo kubanga ye nature bwe buzadde. Kale mbasaba muleke kutuyingiza mu byabufuzi naye nga abakulembeze abaliwo twogera nabo tuwuliziganya nabo naffe ntugamba nti mubeeko bye mutuwa mukuzaawo obuwangwa bwaffe. Era nabategeezeza nti Paalamenti ya Buganda Abaganda abali baawo edde ennono, abantu abali ennono abali ku bifo ebiri ennono Buganda mutereeze ennono. Ennono timuyinza gitereeza nga nnono weesibuka. Kabaka kintu we baatuula okuteekateeka ennono yaffe, okuteekateeka amayembe gaffe omuli ejjembe eriyitibwa lukenge erikengera obwakabaka, omuli omusambu omulangira we baatuula okuteekerateekera ensi eno awaaweebwa obuyinza kubanga ennono we wasibuka eŋŋoma za Buganda ezo zonna mujaguzo ziva nnono. Kakati mmwe abatudde Mmengo muteeketeeke ekifo kye bayita ennono. Wano ku lw'Emityana mu Busujju muteeketeeke ekifo ekyo ekiyitibwa nnono. Abantu abali ennono baveewo muwandiikewo ebyafaayo abantu bagende balambula ennono. Abaagala okuzaawo ennono basibuke ennono. Abaagala okuzaawo amaanyi ga ssente za Uganda baatuula nnono. Abaagala okuzaawo ensi baatuula nnono. Ab'omulembe guno oguliwo mugende nnono kubanga tukyatambuza ekigambo obuwangwa nennono. Are you getting me? They are getting you. Ye wao sebo. Waliwo abuuza ate ffe ab'obutiko. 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 Bazzukulu ba Ggunju. Bazzukulu ba Ggunju. Ab'obutiko bazzukulu ba Ggunju. Era be bakawulu kagezi, be bakatimbo. Ab'obutiko ekika kyabwe kituula wa? Ani akulira ekika ky'obutiko? Ab'obutiko omusambu omukulu baguyita ani? Amaggunju ago agazinibwa ab'obutiko nga basembedde emabega omusambu omukulu ogwo baguyita ani? Oguviiriddeko ensi eno yonna okusera. Era mu luyimba ennono nataddemu nti abakulu b'ebika mulowooza abantu abali abantu kiki ekyasoba ensonga tugenda giterereza mu babutiko. Era okusangawo obutiko nga tadduka misinde saagala kwonona kika kyammwe. Ab'emmamba omusamba gwe basamira omusambu omukulu baguyita Nansubuga. Musambwa mukazi era gutuula Sagala Buwaya Busiro. Waliwo olusozi lulamba luyitibwa Nansubuga. Ab'emmamba balina jjajjaabwe Nankere Ebukerekere. Ab'emmamba balina jjajjaabwe Gabunga.
ab'emmamba balina jjajjaabwe ayitibwa mubiru yoyo gwolaba ali ku nnyanja ajjako wa kiragala musambu ogwo omusambu ogwo gwe guvaako embiru ze bavugirako eryato eryato baba balisindika okudda mu nnyanja egyo emiti kwe baliteeka nga balizza mu mazzi kwe balivugira ezo ze bayita embiru bassebo ne bannyabo kaakati omusamba guli oguyitibwa kiberu oguyitibwa mubiru gwe ye mubiru oyo owa kiragala gwe mulaba ajja okwoza ennyanja bw'ebanga erimu obukyafu oluyikako mubiru oyo yayoza ennyanja kakati waliwo omusamba oguyitibwa kiberu ogugamba nti kibe ne kiba era ab'emmamba bakulu nnyo ab'emmamba olya nga bayimba nti abali emmamba n'amagongolo baligalya kubanga emmamba mu bujjajja tiyaliriiriddwa kyekyennyanja ekikulu mu nnyanja omwo n'enkejje kakati ab'emmamba bakulu nnyo kubanga bye bimu ebika ebinnansangwa era kutandikawo ensi eyitibwa Buganda ku Ssekabaka Kato Sserubbo Kintu ku nnono eri gye njogedde waliyo kabaka ow'emmamba ayitibwa Kabaka Ntege Buganda eyagatta Omuganda ogwo omanyi bwe nnyinnyonnyola ku kika nkeesa ab'emmamba balina amasiga 7 mwe muli essiga lya Katenda Ezziba lye lisinga okusamira Katenda Ezziba bassebo ne banyaba amasiga ago 7 olw'okuba baali bangi we batandikira okwewasa era beeyawule ku jjajjaabwe Nankere Bukerekere kati ndidda buli kika nga tugenda kikolera omusomo nga mulamba essaawa 2 nga twogera ku kika ekyo kati mbasaba temuddamu kubuuza ku bika ab'ebika bibadde bisimbira yiniwa kati kyogamba tubikonekoneko banaaba tebakyusiza omulamwa gwaffe wabula tubategeeza nti abo ab'ebika y'ensonga lwaki tubayita muddeewo musamire muzeewo ebiggwa muzeewo ennyiriri muzeewo amasiga muzeewo ennono buli kika kiina omulimu gwakyo mu Bwakabaka bwa Buganda era ng'emirimu egyo mikulu naye olw'okuba mwayingira ensowole leero soogedde ku mirimu bammamba gye bakola mu lubiri lwa Ssaabasajja Kabaka soogedde ku mirimu bante gye bakola soogedde ku kyanzi kyammwe soogedde ku nte yammwe gye mukama soogedde ku mpafu ab'olugave ze mukuba mu lubiri wa Kabaka soogedde ku musambo ogwo gw'obwa kinene bino ebiri mu bitabo bye bawandiikamu okubafera si byogera njogera biri ebiri ku nsibuko kubanga bassebo ne banyabo saagala kubaga nti nze Semisambo njagala kubategeeza nti nze profesa ewaawo ebika bino tugere nga tubikoonako tugende nga tubikoonako naye nga tetubimalayo tujja bikolera omusomo gwabyo neyanziza ate era ekirala nze mbadde ndowooza ab'ebika bino tusooke tugende n'ebika nga obirambulula nga ggwe kubanga buli omu agenda buuza ekiki ate omulala adde nga twakimaze dda so kati ndowooza twanditandikidde ku bika nga we tubimanyi ojja nga osoma kimu ku kimu buli omwana abawulidde ekika kye naye ab'engabisa aboogerako olulala totwogerangako yewaawo ebika bya Buganda bingi mbadde nsaba tubive waggulu njagala okubategeeza nti Ssaabasajja Kabaka we bamuwaŋŋangusiriza Muteesa owokubiri okuzaako baffe Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi owokubiri nga tulina ebika 52 mu 2 Ssaabasajja Kabaka bw'akomyewo nga bakomyewo okuzza Obuganda Ssekabaka Kimera Luwangula Muteesa Ssaabasajja Kabaka Muwenda Mutebi owokubiri omanyi bassebo ne banyabo nze simuyita Ronald bagende bamutuuma Ebungereza oli ye Muwenda Mutebi owokubiri erya Ronald era muliwulira nga ndibuuka timulowooza nti ndibuuka sirimanyi bassebo nye banyabo nabagamba nze saagala mungaye nti alina eggaali yali yenisikini si ggaali wabula ennono yange njagala saagala muntu azanyisa nnono y'ensonga lwaki yenze JJUMBA lubowa aligaweesa bassebo ne banyabo nze simanyi lunaku lwe naafa
nebo munanjogera ko naku lwe nafa sirumanyi sirutegeera kati bwenvaayo okwogera Abwakabaka bwa Buganda tibwali badde mu mannya mazungu kubanga basebo ne banyabo tituli bazungu era kyovola teri muzungu gwe bayita Mutebi teri muzungu gwe bayita Muwenda teri muzungu gwe bayita Mukaabya teri muzungu gwe bayita Kato Serubbo Kintu teri muzungu gwe bayita Jjumba Lubowa Aligaweesa oba Ndugwa teriyo kakati abazungu mubaveeko bacherupe mubaveeko batumo obuwangwa bwabwe tukolagane mu byenfuna tukolagane mu bye balina naye obuwangwa omwana mutume Jjumba Lubowa Aligaweesa omwana mutume erinnya lya jjajjaawe omutume n'erinnya eryalule n'omutume n'erinnya eribbule eryalule lye lyenzikiriza bwe bamala omwalula nga bamuwa erinnya ery'obubatize lye lyenzikiriza eribbule lye linnya ery'ekiseera ekyo bajjajjaabe nga bwe baali ery'abajjajjaabe oba eryakitaawe lye linnya ly'ekika kye omuntu abeera n'amannya asatu kiri kompalozale kyateeka omuntu aba n'amannya ameka asatu yenze Jjumba Lubowa Aligaweesa naye bassebo ne banyabo titugendera titukkiriza kubanga tulina okwogerera obuwangwa bwaffe kati bannamukutu ogwa Ssenkulu Jjumba Lubowa Aligaweesa nabaga nti nteekwa okuyisaayo akadde okubasomesa n'okubabuulira n'okubateerayo ensonga ez'ennono bassebo ne banyabo ennono yaffe muba muyina okugimanya okugitegeera n'okuginnyonnyoka kale nno muwe oluvannyuma lw'okunnyonnyoka ofuna okumanya era ebika kyetuva tubayita mukomeewo muzzeewo ennyumba zammwe ez'ebika muzzeewo okusamira kwammwe muzzeewo obuwangwa bwammwe ntwala omukisa guno okwongera okunnyonnyola abantu baffe nti jjajjaffe Ssewamala Musoke eyamalirwamu ebyensi n'eggulu nga kye kifundikwa obuyinza obwasaasaanira ensi eno ffe ensibuko y'omwana w'omuddugavu wano mu nsi yaffe eyitibwa Buganda eyitibwa Buganda mu nsi eyitibwa Muwawa mu mulembe omululumba omuwawa omulunguusira kuggi ebbereberye nabategeeza nti emirinze yeewali ejjaluliro nabategeeza bulungi nti olusozi Walusi lulimu emyaliro 102 nabategeeza nti olusozi Walusi lulimu emyaliro 102 okuva mu Nnombe Emmanga okutuuka mu waggulu mu kubusabiro okuva ku busabiro okutuukira ddala ewaggulu ddene mu mayembe ga Mbogo waliwo emyaliro 102 emyaliro ezo 102 twagiyitamu gyonna ne tugiteekateeka tegikolebwa emikolo buwanukwa wa Lubowa waani wa Ssewamala ebintu ebyo byonna emyaliro egyo gyabiikulwa omusiige Ssebyayi Kyabangi ne maama namuganya kukireeka ku lusozi Walusi nsi weewali ensibuko kubanga weewali erinnya nsi weewali erinnya nsi Walusi nsi njagala okutwala abantu abalina obulimba abalimbulula abantu n'abagala okuwuddisa n'okubawabya nti wali abantu abannyonnyola nti enzikiriza y'obuwangwa n'ennono oba Ssewamala tasibuka mu nsozi z'ewalusi bassebo ne bannyabo abasamize kano kammwe Ssewamala Musoke ng'asibuka mu nsozi z'ewalusi era teri yali amugjeeyo era teri amugjawo waliwo Jjumba ali Masaka ali eggulu Ssewamala Musoke ekifo ekiyitibwa Walusi nsi toyinza kukitusomesa kubanga yensibuko mwe tusibuka era eddembe lya Walusi n'okuterera kwalyo teri ayinza kwagala kuterera kwa Walusi na nnono yaabo kwenkana Ssaabakabona Jjumba Lubowa Aligaweesa era waliwo abuuza watuuzibwawa natuuzibwa mu nsozi z'ewalusi ng'ennaku z'omwezi 24 omwezi gwa 5 omwaka 2017 ngenda kuweza emyaka 7 nga nze Ssaabakabona wenzikiriza y'omwana w'omuddugavu oba ey'obuwangwa n'ennono ng'esibukira ddala mu nsozi z'ewalusi era tuyimba nga tugamba olusozi olw'ettendo Walusi nga y'ensomwe wanga obuyinza n'amanyi n'obulamu nga mwe buli tusanyuke tujaguze tumusuuto yonna nnyinimu
wanga nyini byonna lamula jjajjaffe. Kati eyo yensibuko y'obuzadde. Naye mu Busoga wali ensibuko, mu Banyolo wali ensibuko, mu Bulugwala wali ensibuko, Mukono wali ensibuko, buli wantu wonna wali ensibuko. Ensi eno eyitibwa nsi ng'ensibuka Walusi we yasinziira okusaasaanira ensi yonna. Kakati obulimba obwo nabwo njagadde okubujjawo n'okulimbulula. Omanyi tuyina bannaffe abagenda balimba abantu. Teriyo muntu wa buwangwa na nnono alwana na Walusi, omutonzi balwana naye. Wabula tuddamu okutegeeza nti buli muntu yenna ow'obuwangwa n'ennono tereera mu layini yo, buli omu mu buweereza bwo nga bw'olina okuweereza. Kubanga toweereza jjumba, toweereza muntu yenna, wabula oweereza mutonzi. Oweereza Mukama Katonda wo, oweereza jjajjaawo. Nze basebo ne banyabo mulimo guno nze nagwewa. Nakugambye nti sifunangako donation yonna, era teri kitongole kyonna kyali kimpadde ssente. Guno omulimu nkolerera buwangwa bwange. Baby Dewa abadde akolerera buwangwa bwe. Kamogo w'Engabi akolerera buwangwa bwe. Kabona Ndugu okudda mu TV akolerera buwangwa bwe. Buli muntu ateekako ettaffaali ku buwangwa bwe. Wabula basebo ne banyabo tetukolerera abantu kubanga si mmwe mwatutonda. Weewaawo eyo ndowooza ensonga naye erambulukuse kubanga waliwo abantu abaddeyo. Omanyi Sewamala Sewamala Masaka gyali, Eggulu gyali, Arua gyali, Bungereza gyali, South Africa gyali, era wonna ateekawo akabonero ke ku ggulu buli bwamu waali. Naye ffe ng'Abaganda ensibuko yaffe Sewamala Musoke asibuka mu nsozi z'ewalusi. Waliwo abuuza taata. Iwaawo ayagala okulamaga ewalusi akola atya? Ayagala okulamaga ewalusi. Walusi oyitira Luweero. Bw'otuuka Luweero awo we batunda ebyokulya ku kkubo ery'ekasana ku hoteri gye bayita Nimrod, n'otambula ojja kusanga awo ebifo Kireku, Mirinze, Munombe, Buwanuka, Busoke, Nnyindo za Walusi. Walusi aliko ebibuga 100 mu bimeka mu 2 mu Bukire w'Abamananzirinze. Walusi naye nga kiri mu Luweero district, kiri mu Gombolola y'Ekikyusa. Mu Gombolola y'Ekikyusa bw'oyitire Katikamu n'oyita Ekikyusa otuuka, bw'oyite Luweero mu tawuni n'okwata kweri ekkubo otuuka. Teri wa boda gwenza gandi ntwale Walusi n'atakutwala, wabula ayinza okutwala Emirinze Walusi, ayinza okutwala mu Kireku Walusi, ayinza okutwala mu Bukiro ew'Abamananzirinze Walusi, ayinza okutwala Buwanuka Walusi, ayinza okutwala ku Nnyindo za Walusi Walusi, ayinza okutwala mu Nnombe Walusi. Walusi aliko ebifo 100 mu bimeka era n'ensozi 100 mu mmeka n'amannya 100 mu ameka era gemanya gayitibwa omutonzi. Kati Walusi mugazi gwolonda gyolaga, era ayinza okutwala ewa Ssaabayima ani Kabona Mwebe Kawagga awo bwatyo. Kale abantu abali mu nsozi z'ewalusi mutereze butereza nsonga buli omu nnyingo watudde muweereze. Buno buweereza eno mmere ya muwogo ekuleka tukola kyasa kyaffe tugende n'abalala bakole ekyasa ekiki ekyabwe. Yewaawo yewaawo agamba atya? Nina gwe mmanje milioni zange 5 yenyaga nkole ntya nsaba buyambi. Tugenda kumuddamu katusooke ku kika kya Engabi. Ab'Engabi olw'okuba nti ow'Emmamba namunnyonnyoddeko ng'atudde wano, ow'Olugave munnyonnyoddeko katono nnyo ng'ali wali. Katwogere ku kika ky'Engabi tube nga situmubodde. Ab'Engabi bazzukulu ba jjajjaffe Ensamba e Buwanda. Ab'Engabi balina essiga lya jjajjaffe Muwonge Ejjalamba Mawokota. Ab'Engabi ekika kyammwe kisibuka wali Buwanda. Era Ab'Engabi muli Banyolo. Kyova olaba ng'Abasoga bonna abasinga beddira Ngabi mu Lusoga bagita Empongo. Mu Bunyolo gye muva musibuka wa jjajja Chwamale Winyi Ekibulala. Chwamale Winyi Ekibulala yazaala abaana omuli omwana
eyakomawo okumeeza Obuganda gwe bayita Kabaka Kimera. Era ab'Engabi be balina omusambo guyitibwa Lubega Lulungi olwaweka Kabaka. Era ab'Engabi be balina jjajjaffe Ensamba nti yajja asamba ebikomo nga bamwambazizza ebikomo. Era ab'Engabi be balina jjajjaffe oyo Nsamba Buwanda. Era omubala gwabwe guvuga nti kali kutanda ne kakusuula mu b'Engabi abasambaganyi, ekyo kya bulimba kya byabufuzi. Ekituufu kiri nti kabulakata Nsamba alye obwakabaka. Bwe kityo bwe kiri. Ab'Engabi balangira. Era ab'Engabi lyeddiba ly'Engabi lino kwolaba ndagulira eyo y'ensolo engabi egabirwako omukisa. Era ab'Engabi bantu ba mukisa. Kyova olaba tibatuuma erinnya lye bayita matovu tigeebikkwa. Bwe liggwayo n'amatovu tigeebikkwa. Ab'Engabi basamira omusambo guyitibwa Ndawula olw'okuba banyolo musambo gwabwe. Ab'Engabi basamira ejjembe liyitibwa Kasajja, jjembe lyabwe. Okumpita akasajja onyoomye nga gwe wandeeta okumpita akasajja akatono. Ab'Engabi bayina ebyafaayo bingi nnyo, bayina enzizi. Era buli kika kyonna kigenda mu kika ky'Engabi ne kigabirwa omukisa nga bakiwa eddiba ly'Engabi. Era bw'ogenda ekibulala oyigga Engabi n'oyigga n'empeewo. Ku lusozi olwo luyitibwa Kibulala. Ab'empeewo nja bongerako kuba mbogeddeko balina omusambwa baguyita Nampyangule, omusambo omukyala. Kakati bano bamanyi guli gwe bayita Kungu, ti olusozi lw'ab'Engabi baluyita Kungu, omusambo ogwo Kungu ate tegusamirirwa Bangabi. Jjajjaffe Sebanakitta gyali ow'Enkima. Omanye ab'Enkima ffe tutereeza buli nnono yonna, naye saagala kwogera ku Nkima kubanga Enkima nagyogerako luli muki mulumbe. Kale nno ab'Engabi mbasaba ab'Engabi ensambaganyi mukole ennono zammwe. Ate mmwe mukyalina omukulembeze wammwe ng'akyawagira ebyobuwangwa n'ennono. Jjajja Nsamba nkubuuzizaako ayagala nnyo ebyobuwangwa n'ennono, era twali naye ku Popopo Hotel nga tugulawo omusomo gw'ebyobuwangwa n'ennono n'omulangirizi Dr. Wasajja Kiwanuka. Kale ab'Engabi mwesiimye yonna gye muli. Era gwe buli eyawasa omukazi nga wangabi kizibu okufuna okubulwa omukisa. Omukazi ow'Engabi wa mukisa, omukazi ow'ente wa mukisa nnyo kubanza afumbe wange wante. Nja kwogera ku w'Engabi ow'ente nga simwogeddeko. Ow'ente wa mukisa nnyo kubanga ente gye nasoose okwogerako, ente yeeta. Kale n'ab'Engabi muyina ensonga nnyingi, naye oluusi okusamira kubatawaanya olw'okuba muyinamu lubaale omucwezi. Ekyo kyangu nnyo. Ab'Engabi abatawaanyiza lubaale jangu ondabe, jangu tutule twogere. Teri kika kyesimanyi buwangwa bwakyo kasita biba bika by'Abaganda. N'abagambye nti oli yalekawo ebika 52, Ssaabasajja Kabaka bwe yajja yayongeddeko ebika 4 biri ebika kati 56. Wow, nsaba. Saba tugende. Tandike ku bibuuzo. Ye wow sema. Kubanga ekituufu tujuza. Okere ku bya nnono TV ndeeteesu mu lulimi ya Ssaabakabona. Abakussaabakabona mwongere muwandiike. Ye wow. Mukkirize abaali ku TV nabe byemwe mwamazizza. Nabategezeza omukutu gwa Senkulu ngenda baanukulira wano abatagoberedde timuntawaanya. Omanyi mukulu Kizza, omulongo Kizza, omulongo taba mukulu. Omulongo Kizza njagala ompulirize bulungi. Abantu b'omukutu gwa Senkulu JJUMBA LUBOWA ALIGAWEESA omukutu ogwo. Abantu abali ku mukutu ogwo buli lunaku baagala okubuuza ebirooto. Mu wiiki tulinamu olunaku lumu olw'ebirooto. Siwe waawo? Mu wiiki tulinamu olunaku lumu olw'ebirooto. Kaakati ate mwavumbudde inbox ya Ssaabakabona nga muzze kundootolola. Jangu mu inbox yange olina kyonneebuuzaako. Ekisaamusaamu tukyogereko katono. Bassebo ne banyabo nze mbeera bize ate mbeera committed neekomitinga. Kyovola bwe nsalawo nti ngenda kukola live ya ssaawa 2 wadde tufiiriddwa baby day naye era nze nenkola ki? Nenkola. Kakati bw'obanga neekomitinga muleke kwonoona commitment yange. Era nabategeeza abali ku mukutu ogwo nti ebibuuzo byammwe nja kubyanukulira wano olwaleero. Kale nsaba abali ku mukutu ogwo tugoberere protocol.
buli wogoberera protocol oyanguyirwa buli wogoberera enteekateeka owangula basebo ne banyabo nina ensawo yange wano gye nabadde njogerako ab'effumbe nti kyafa kiina ki nti kyalina ensawo yakyo nga teggwamu ssente ensawo eno bw'oba tonnatabaazibwa togifuna naye ekikulu eky'obugagga erimu effumu lya jjajjaffe bwe tulyogerako nti ne bw'oliraba wano ne bw'olitegeka emirundi 10 tosobola kulitegeka okujjako gw'olisanze naye nga yalitegeka ng'alituukiridde aba yakola embaga y'ettabaalo kati ekitundu ky'okusamira kikulu nnyo ensawo eno yebaavuwaza baga nti kyafa kiina ki nti kyalina ensawo yakyo nga teggwamu ssente basebo ne bajja b'ensawo teggwamu ki ssente kati ezo zoolaba entono abeera akuuma jjajja ng'akuuma ebyobugagga bwo naye gwe n'obula ensawo eteekeddwa mu nnono ogamba obwavu bukutta nga n'ekika kyammwe tewaliyo muntu yasamira alina nsawo eno kati baba baabajjako ensawo ng'ensawo timuzirina ssente buli ze mukola ziyita buyisi mu ngalo kyova olaba tugezaako okubateekateeka nti gw'oli wafumbe ensawo bagiyita basana ku jjengo naye gwe omanyi bweteekebwateekebwa kuba ne boogenda mu kika kye ekyeffumbe batono nnyo ddala kituufu jjajja bamuyita Walusimbi naye okyamanyi bw'oyinza okuteekateeka ensimbi obeere n'ensimbi zo obeere ng'olina ssente kaakati olw'okuba ebika byadobonkana kyetuva tubayita mujje gye tuli tuteeketeeke ensawo endyanga ensawo yange kamungolo ze ndigenda n'ensawo yange mumpe ensawo yange nnyumya ebigambo kamungolo nze ndigenda n'ensawo yange ensawo buguudo kamungolo nze ndigenda n'ensawo yange mumpe ensawo yange mbawo obuguuda kamungolo nze ndigenda n'ensawo yange naye kati mwe muyimba ensawo mugimanyi owulidde baga nti mpe ensawo yange nkuwa obuguuda oli agamba nti jjajjaffe yali muguuda yali naggagga njagala otunuulirawo kabonandugwa jjajjaffe yali naggagga jjajjaawo yali naggagga kubanga yalina ensawo ey'obuguuda yeeno ensawo etereka nti ne bw'oba n'ebiraalo by'ente ente ogikunyuulako obwoya bubiri n'osula mu nsawo yajjajjaawo ne bw'oba n'embuzi ogikunyuulako obwoya n'osuula muli bw'oba okola ssente ennusu era okwata n'oteekamu ssente zigenda mu nsawo eno zibeeramu ebeera ejjudde ssente zino ze zikuuma bizinensi eyo gy'okola ssente zino ze zikuuma obugagga bw'ekika kyova olaba ng'ab'ebika byaffe bye twasamirira tibaagala tuvaako bwe tusalawo tujje tubakoleko basabo ne banyabo bwe mba nzija okukola nyambala essaawa nsobole okwetegereza obudde nti nina budde ekyoba okwogera nammwe kuba mba saagala kuyisaamu bantu ba Katonda bweza nti bwe nzija wano mu kiwu kya Lubaale nenjogera ne Lubaale ekisingo kya Lubaale kikino mba siise Lubaale nze Jjumba nze nkola ki nze njogera kubanga jjajja wange kawumpuli oba kiwano kuba mukasa oba musoko oba kasamitala tibatunula mu kamera naye twagala okubayigiriza nti ekiwu kya Lubaale kibeera kiwunga kirimu amaliba kibeera kiwunga kirimu eddiba lya Mukasa eryeru eryo lye baasalira omusajja omukulu Mukasa ne bamusalira era embuzi yetugisala buli mwaka kakati mwemuddayo natudde ku kaliba nga n'akaliba kogenda okutulako tokalina tikasalibwa nsolo yakola mukolo naye basebo ne banyabo ffe tutuulira obuliba kubanga twasamira okalabi akaliba kajjajja Mukasa kakati akaliba ako mwe muba mulowooza tikaliiwo mwe muba mulowooza twogera bwogezi kati tujja mu biwu bino okubalaga nti basebo ne banyabo ffe twasamira kyova olaba nga tuli bulungi gwaliko Lubaale naye Lubaale nga tewamusamira Lubaale tewamukolera mikolo wakoma ku kitundu bakusiba maliba bakuwangako mayembe va ku muntu okukubuzaabuza omuntu akubuzaabuza n'ekyokulya takikola ki takirina omuntu akubuzaabuza ne byayogerako anywedde mmindi taaba yenna musiiriziza amannyo basabo ne banyabo kanjasame mulabe naye omusamize okwasama akulaga erinnyo munda eno lyonna liba lya bbulaaka nogati ndowooza Kabaka bulamu kinene yamusimira ennombe eri mukamwa omukulu asula omwo ate erinnyo lyonna libeera lya bbulaaka kubanga emmindi tekola ki
Basabo ne banyabo njagala okubategeeza abasamize balagula ne bakola nga kubanga omukolo gw'emmindi bagukukolera ddi tibagukukolanga kati ogenda kunywa emmindi naye nga wali emisambwa eginywa emmindi nange jjajja nga yakutte ku mmindi wano obudde bukya era taba munywa naye tetandetera linnya kolaki kuddugala munywe taba nga n'amannyo bwe mugasenya nga bwe mugatwala ne badokita baganaaze mubeere nga munyirira kubanga olaba Ssaabakabona ne bw'omutunula mu ngalo ziraga nti zirina ssente ziraga nti ziriko kale ne bw'omutunulira mu feesi bw'ayogera omulaba nti muntu wa mirembe kubanga ayinawo kamuwogo. Bassebo ne bannyabo tukooya abasamize abaavu ekibafuula abaavu timuyina nsawo gye bayita kamungolo ogenda omusamize agikutungire naye tamanyi nabigenda mukati bassebo ne bannyabo wenjeyo ensawo n'ebigirimu mbyogedde ate abalina sente jjajja abalina sente babayita bafere kitu bo balowooza omusawo ateekeddwa kuba mwavu. Omusawo kale katugende ku badokita Mulago waliwo dokita nga tavuga mmotoka tebapakinga mmotoka zaabwe kakati nze asobola okulaba ekirwaza omuntu nga ne dokita tasobola kukiraba lwaki mbeera mwavu. Omusawo alina kuba mugagga omusawo alina kuba bulungi era gwe omusawo kyali omukale beerayo n'ente biri ng'onywamu amata beera ng'olina ennyumba we wazimba beera ng'olinayo akamotoka nga n'abaana bo basoma kwegamba obufunyi obwa bulijjo wadde nga toli muguuda naye ng'oli mu nnyumba ng'oli mu mbeera ki nungi naye otuuka ew'omusawo ng'asaba gweyamma nga yeerabira ng'akanyirikisa akayita essavu. Bassebo ne bannyabo ekitundu ekyo eky'obwavu mukulu Kamoga si kituufu wabula olw'okuba abantu baffe babasiruwaza ne babavuma ne bababuulira nti bw'osamira kale omwana we agenda kwegombako ki nga tolina era ekitulazanyiza wano mu kamera omusawo olina okulima olina okuba nga olina olusuku omusawo olina okuzimba omusawo olina okuba nga oli bulungi naye oli musawo wawasa olukunkumuli lw'abakazi olina 6 tolina nekyobaliisa abasekula eddagala be babeebakako. Bassebo ne bannyabo omusawo omugagga taba mufere. Kakati mu nsonga eyo yennyini omusawo omunaku nga talina nakyakulya ekituufu agaba omukisa gw'obugagga kakati agulina Lubaale amutuulako asobola okugaba omukisa naye ye tebamukolangako mukolo gumugatta na Lubaale naye afuna omukisa tibamukolangako mukolo naye afuna omukisa gwa Lubaale afuna omukisa gwa Lubaale naye agaba omukisa. Bassebo ne bannyabo nange bwenva wa nange nfukamira ne ngamba jjajja mpa nange nkolaako mbeere bulungi bwe baba bakokola nange bankokola bwe baba bakusumulula nange bansumulula bw'oba osaba okufuna emmotoka nange nsaba bw'oba osaba okuzimba kalina nange nsaba. Bassebo ne bannyabo muyina okubeera obulungi era omusawo abonaabona nga wayitako oli mu mbeera embi eri eya alien twayiseeko dda ng'oli mu mbeera egyo olimu mbadde nkusaba jangu ondabe ng'oli musawo wa kinansi abonaabona gwagamba nti Lubaale yakulema gwagamba nti baakuloga gwagamba nti oliko embeera yonna jangu ondabe kubanga njagala mbabuulire bassebo ne bannyabo nga ngenda okwanukula ebibuuzo byammwe. Waliwo omukolo ddala ekituufu nga wawasa muka munno wayagala muka munno nga baakuloga baakuteekako ezimuzimu naye ezimu eryo lisituka ne libanga Lubaale ne libanga Kawumpuli ne libanga Mukasa ne libanga Kiwanuka ezimuzimu eryo naye nga lyusi bwe lirwa ne ku kikanga ddogo lituuka ne lyogeranga Lubaale kati abantu abamu musamira ebizimuzimu nga mulowooza mwasamira Lubaale naye nga muyina bizimuzimu. Kakati bwe tumala ffe okukolako ne tukolako embaga ya Wamala tukumalamu obukko ne tukumalamu obusulwa ne tukumalamu obusobe ne tukumalamu naddiro ne tukumalamu okusuulagana eyo embaga ne tugimala ne tukutwala ku Tabaale wa Wamala eyo embaga neggwa ne tuwanga amayembe eyo embaga neggwa tuba tetunnawanga mayembe ne tukwatako ezimuzimu
ne tukukokoola ne tukusumulula ne tukusibira akalinda ne twawula lubaale kuggwe naye omusawo wasamiro oyita lubaale ojjanjaba abantu gwe bakujjanjabadde nga bw'ologa banno naawe bwe bakuloga kubanga bakukaaba osanga omuntu ng'alina ekikolimo nga nnyina yamukolimira kitaawe yamukolimira osanga omuntu nga mukazi we yamuloga omwami wange bw'anaafuna ssente ajja kunyongerako amaddu g'abakazi alina mangi n'enkuziziko ekijinji nga ssente ofuna za kulya naye nga tosobola kufuna ssente abantu abamu muliko eddogo epitirivu nga muli bakujjako ddogo abantu abamu mwetaaga okutwalako mu bifo eby'ennono okuteekebwateekebwa omuntu omuteekateeka n'omugjamu n'afuuka omuntu si kyangu kubanga n'abalala tebabimanyi kyofola mubunya amasabo naye kale otuuka mu basawo nga waliwo abanywi b'omwenge waliwo abalina envunza waliwo nga bonna bali awo baatula otuuka omusawo naga nti oyo omuzukulu w'abamweyana oyo ng'anywa bunywi oyo muzukulu w'abamweyana n'otuuka omusawo naga nti omwana ndawula yatuulamu oyo ndawula ng'envunza ewange mwali mubalabyewo kubanga musiiba mujjawo mwali mubalabyewo mwe mulabawo abasiiwuuka omuntu n'atuula mu ssabo okuva ku Mande mpaka ku Sande ali awo emmwanyi ze baleeta n'ettooke lye baleeta lyalya embuzi ze baleeta n'enkoko zaalya bassebo ne bannyabo mwekoleko mubeere bulungi ndowooza ne bwe nkomaawo tudde mu bibuuzo ekibuuzo ekisooka jjajjawe gyebaleko bamwita Samwise jjajja gyebaleko buuza okuloota nga nsala oluwombo ate nemmala nemukubamu ekituli kakati Samwise oli otya eyo naawe gyebale Samwise okuloota ng'osiba oluwombo n'omala n'olukubamu ekituli oluwombo lwa jjajja waffe Nabuzaana mukazi Munyolo Nabuzaana mukaamuwanga omusambo oguyitibwa Muwanga Nabuzaana gwasibira empombo Muwanga gwe basibira empombo kakati bw'oloota oluwombo lwo lulimu ekituli amazzi gavaamu Nabuzaana takyasobola kufumbira jjajja Muwanga kyokka jjajja Muwanga oyagala akuwange kitegeeza ebbanja ery'abannaalongo eriri mu lujjaalo nga tebakyasobola kufumbirwa bassaalongo era Samwise kati empalo oyinza ogiteesaako omuguwa kubanga oluwombo baluwumuddemu ki ekituli ekirala ekitundu ekiri mu ky'oluwombo nti ndoota nsiba oluwombo naye oluwombo baluwumulamu ekituli oluusi mukazi wo aba ayenda nga waliwo omusajja omulala amwebakako ebitundu bimeka kati kyetaagamu omweso n'okebera n'olaba Samwise naye Samwise kati wano saze kulagula era nze siragulira ku ki ddagala bamuyengera eddagala ka bakawa bamulengera eddagala ka kati omuntu oyo aba aliko lubaale nga yeetaaga omukolo gwe bayita ogw'okusekuzibwa kakati omukolo ogwo ogw'okusekuzibwa gwe tunogoseza omwana eddagala kati ekitundu ekyo abaayo ekitundu eky'obujjanjabi nga yeetaaga kuteekateeka kubanga ebirooto nabaga nti ebirooto y'endagiriro jjajjawo gy'asobola okukulagirira ki ky'olibeera mu nsi weewaawo Rahuma agamba omanyi otya omuzimu ogukuloosa nga tegwogera mannya gaagwo omuzimu bwe gwogera amannya osobola ogusinziirako okulowooza nti wamalayo osobola ogusinziirako ogusiba abantu bangi tebaagala lubaale bw'ogendewo omusawo ekifo ky'oguteekateeka n'asiba musibe era abantu bangi muli awo nga mwagamba binzijeeko kyokka nga kati oli mu kubonaabona naye ng'eddagala lye bakolera mu kiswa tokyalijjukira eddagala lye bakolera nga weebase tokyalijjukira eddagala lye bakugamba tugende ku nnyanja tukwambulula ebintu bino tubisuule muggo ogukulukuta tokyabijjukira kati nga gwe wennyini bakwambulula lubaale ne bamukuggyako n'omukulukusa kati oli awo otagala olinga sweta nkadde lubaale abonaabona naawe obonaabona kakati omuzimu guno okujja ne gukweyanjulira nti nze JJUMBA LUBOWA ALIGAWEESA ekyo nno kitwala obudde kubanga omuzimu gweyanjulira SSENKULU jjajja waagwo aguteeseteese kale nkusaba gwe omuzimu okugumanya gumanye gwe buli wooguloota genda wa jjajjawo baguyite gwogere jjajjawo yajja gwe gujja okweyanjulira gwe tegugenda kweyanjulira kubanga tegunnakwesiga tonnakola ndagaano nagwo eya jjajja wamala weewaawo
Jajja Lubaale wange tayogera anyenya bunyenya nkole ntya bamuyita Akram Magezi. Akram n'amala anyenya ng'olulagala n'anyenya Lubaale n'olaba ng'olulagala kanyenye n'amala anyenya ng'olulagala. Kakati ekimuleetera okunyenya tasobola kwogera kubanga talina mutegesi. Nabagamba nti Lubaale asumululwa Senkulu. Akram noonya enkata gy'otamanyi muntu yazinga enkata 3. Akram noonya ebisibe eby'okuttale ebisubi 3. Akram noonya amatu g'emmwanyi 3. Noonya omuguwa gw'ensolo eyagenda ku ttale nga baagisiba ku ttale nga mbuzi n'ekutula oba nga nti omuguwa ogwo gusigadde ku ttale. Akram noonya enkoko empanga emmyufu oba etali njeru ebbala lyonna. Akram bafuna olulagala olwa Nakitembe n'olw'embidde ey'ensowe. Akram eddagala lye tutabula okusumulula Lubaale oyo sijja liri kubulya. Bwe naasumulula Lubaale oyo engoma emu agenda kubeera ku mutwe ng'ayogera. Hope Hole agamba jjajja ayogera ku babbi ababbira ku TikTok. Basabo ne bannyabo njagala okubategeeza ababbira ku TikTok mbeera nkyogera era mwe muvuddeyo ne munsokasoka olw'okuba nti nina ebintu bingi. Nze towulidde abantu bwe mbalagirira n'eddagala. Gwe waawuliddeko omuntu gwe ndagulira wano. Basabo ne bannyabo ku TikTok omuntu bw'akuweereza ekijjulo ky'ebibala nga kya jjajja ndawula leeta ebibala mu bisaleesale mu bigabule nga bwe mwali ku TikTok essimu eyo ebeerako vidiyo si bwe kiri. Mukwatire vidiyo afukamira asabe nga naawe bw'osaba. Omuntu bw'omutuma endiga ennume emmyufu yakussa ku kyoto n'enkoko ensesere ng'oli abanja milioni 10 abanja milioni 5 tufuna endiga nga nnume emmyufu enkoko empanga ensesere entungo n'obulo ne kiro y'omuzigo. Endiga eyo tugiteeka ku kyoto ne tugyokya n'esaanawo. Naye waliwo eddagala lye tuyiteramu eribanja. Eryo eddagala siryogedde kati bajja bikwokera tibijja kukola kubanga eddagala omuntu aba talimanyi. Ate ne bwe ndyogera wano ndibabuulire naye oluusi emiti egyo muba temugikola ki timugimanyi kubanga basebo ne banyabo ffe tulina emiti okuva mu nsi yonna. Mwanda balulinga ndi ku lusozi kwa Zulu nata kati emiti gye najje kwa Zulu gwoba onoogifuna ddi. Basebo ne banyabo tukuŋŋaanya eddagala ery'ebusoga ery'ebunyolo ery'omwankole mwanda balulinga ndi mu lusozi Nyakawondogolo tunoga emiti kati eryo oba walijjawa. Kakati oluusi eddagala muba timulirina. Kakati endiga eyo ne tugiteeka ku kyoto naye tugireeta ne tugisala ne tugisa ku kyoto nga naawe olaba sente zo we zaagenda ne bwe mba mu katale nga njigulera oba olaba kubanga omuzzukulu lwaki tomuteerako vidiyo n'owakugamba nti ekijjulo kinaalaba bwe kiraze kale n'akuwa bwi sente ez'obukozi. Lwaki muggyako abantu sente nga temubakoledde? Basebo ne banyabo ffe tukola ku bantu abali mu Amerika abali e Bungereza abali Arua. Tukola ku bantu abali e Dubai abali e South Africa. Tukola ku bantu abali mu mawanga g'ensi yonna naye ebintu byammwe bwe tuba tubikola tetubibalaga muba temubiraba titukola nammwe kubanga n'omuntu kwolaba tiyakoze ng'atudde waka simu ku simu bubaka ku bubaka buli nsonga yonna ng'agifuna musambwa ku musambwa jjembe ku jjembe ng'abifuna kubanga abantu baffe ate ne bye mubakoledde ne bafunamu omukisa. Lwaki mubbira ku TikTok? Weewaawo Helen agamba nina yansuubiza ssente naye takyampeerako ddala. Mwami ndowooza mwami kuba Helen kaffe kye byenda bya mbuzi musebusa tufuna ensimbi ensiru n'ensimbi engezi ne tukola eddagala baliyita akabba mutima tuwala kata wansi mu kigere ne tukola akabba mutima. Akabba mutima ako nno kabeeramu n'omutima gw'emmese nga wobeera wemukubira. Akabba mutima ako kabeeramu akaliba kendirira. Akabba mutima omwo mubeeramu akagoonya enkazi eyo. Akabba mutima ako mubeeramu muti eddagala liri ebikoola lye bayita sekoteka. Akabba mutima ako kabeeramu omuti gwe bayita omukaabira n'endirira. Akaliba kendirira kati ne tukola akabba mutima ako kagenda mu nva za binyeebwa tikagenda mu nnyama tikagenda mu byennyanja. Ate n'omwami bw'oba ogenda kubeera naye tuteekako eri Kampala mukadde naye oteekayo n'obulungi n'otalumira. Jjajja waliwo eyanzibako booda yange. Naye kambabuuze
lwaki munjogeza ebintu abantu bye batagala ebintu bye basinga okwagala kubanga baagala kumanya onaabuuziza lasiboni kojja okuloota amazzi mu nnyumba nga mulimu n'enfudu kitegeeza kati enfudu bagatte babiri nono wa boda enfudu ewa boda ngenda kujogerako enfudu kitiibwa kya Kabaka Ndawula. Kabaka Ndawula era baga nti owangaale ng'enfudu z'emmengo mutera okulya nga baga owangaale ng'enfudu z'emmengo kakati enfudu eyo basebo ne banyaba enfudu eyo kambalagirire ku nfudu ngenda balagirira ku nfudu enfudu eyo tugikwata ntugisiigako omuzigo bwe tumala ogisiiga omuzigo waliwo eddagala lye tuliteekamu ne tugiteekako olugoye olweru nga namu ne ogirinyako n'ogiyimirirako bwoti ku kiwaawo ne bakusandagirako eddagala eryo erigenda musaagala nnyo kulyogera kati enfudu eyo yekola ekitundu ky'obuwangaazi gwayagala okuwangaala nga toyagala kumala gafa ne baga nti yalwadde n'asimbayo ekitooke motoka yasse abantu naye yavuddemu nga yekunkumulako enfuufu enfudu baana bange enfudu eyo tugikolerako eddagala ery'obuwangaazi enfudu eyo emmotoka egiyitako nesigala nga namu kakati bw'oloota enfudu ogwo musamba gwa Kabaka Ndawula mumulaba yakaddiwa nnyo n'atuuka n'okwetakulatakula n'afuna n'ensekere n'envunza naki naye nga waali era Ndawula tiyafa taliiko malaalo yabula buki bubuzi kati enfudu omusamba ogwo kubanga enfudu etambuliramu ejjembe lyani lyakalondoozi nti ejjayo omutwe bwe mala okujjayo omutwe bweti neeguzaayo neegukweka mu kiwaawo kakati olinaga nti Kabaka oyo tasula na mutwe Kabaka tasula mutwe we yabagambira nti bwemba musotamba bwemba mpologomamba bwemba nfudumba etambuliramu Kabaka bemba musota mba kubanga yamugamba tibakabaka tibasula na mutwe kye bapa bawangala naddira obwakabaka bwa jjajjaffe sesota sekisaka sekijoloto muntu nsolo n'amuggyako omutwe y'Endawula n'afuga ng'afugira mu nfudu kale ebyo saabyogera saagala kubyogera kakati yamuggyako omutwe mukwekweka okwo tugangiramu omuntu okumukweka abatemu obutakutemula obutakubba kubanga kigasa kinfe nabyo abantu bameka bwe mbeera wano nga nimukola nsobola bigamba abantu bwe naafa nabyo binangasaki kati mujje n'ekitundu ekyeddagala mukimanyi amazzi ogalaba mu nnyumba nga galimu enfudu bwe Bwakabaka mukasa kubanga wava mu mazzi omusambo ogwa mukasa guba gukubanja gende wajjajjaawo bateketeke omusambo ogwo gwani ogwa mukasa okay kakati eyabbibwako boda tufuna ekyuma ekyava ku pikipiki eyo n'oleeta ntugende wa Kabaka muleeguza n'olukatu ne waffe ey'ekituli n'empiso 9 n'oleeta n'enkoko empanga emmyufu n'ebirala n'ojja ne tunoonya boda eyo basobola ogitemaatema naye munnange ne bwe giba myezi 6 ne bwe ovaawo n'okwata pikipiki eyo era tuzikutte nnyingi kale gwe yabba boda ofunako ekyuma n'ojja nakyo ne tukulagako kakati onaabuuza ekasiu abuuza okuloota nga bakuwa engatto za jango tegeeza jango buutu bwe biba bikulemye genda kuwa ngatto si bwe kiri bwe bigaana genda kuwa ngatto nabasuubiza obagirayo omweso gw'engatto naye kati leero benkoze nabo live tibanzijukizza naali badde ngujjeeyo n'embalaga engatto ziba 9 bw'oloota engatto abeera jjajja muwanga naye jango buutu omuyaye bamweyana yakwetaaga nsowera Kabaka kinene batenda kati Kabaka kinene batenda gusaana okutereza ate basabo ne banyabo kinene batenda walumbe kinene mulala walumbe mulala Kabaka bulamu mulala sewamala mulala era tebabawongera kumu weewaawo era tebabateekateeka kimu Kabaka kinene yalina olubugo oluddugavu era yalina ennyanga yalina ennombe sewamala tabeera mu kinnya
kabaka bulamu tabeera mu kinnya era kabaka bulamu tebamuteekako kiddugavu kabaka bulamu ayambala kyeru ye mukasa sewamala yamalirwamu ebyensi n'eggulu bali kabaka bulamu kabaka kinene batenda kabaka kijjolooto maama nabinene maama naamala namusoke bonna bw'oba obamaliriza nga wamala obbatereeza kati ofuna omusambo oguyitibwa sewamala musoke n'obeera empologoma ya sewamala nga bondaba oba wamala bali toyinza kuva buvyeri munookola sewamala tikisoboka. Waliwo naabuuza yajja okuloota taata wange omuto eyafanga ampa kasooli atali mususe kitegeeza akasooli gwe tolabangako abantu ngamba naaza ekyogo ky'akasooli kasooli aliko envi kasooli aliko ebintu ebyo ebyakiragala kasooli kitundu timulabanga bwe tuba tusamira waliyo mu kalimiro nga tugenda okusiga kasooli kati ekitundu ekyo ekyakasooli kitundu kya kabaka Ndawula era ekitundu ekyakasooli ekyo kitundu ky'amayembe mulya nga babuuza ebirongo bino byani byandawula ebijja bisamba endege byandawula kabaka Ndawula alina ejjembe ekkulu baliyita Namuzinda erikulembera naye alina empingo y'amayembe gali 5 bowulira abalongo ba 5 batambula nabo kakati kasooli oyo kyova owulira nga bagamba nti amayembe gafumbirwa kawunga era neeyongereyo akomaawo kakati onaabuuza yajja ndoota nnyo abakazi nga bampa ennamba z'amasimu omuntu aloota abakazi nga bamuwa ennamba z'amasimu essimu ebeera mpuliziganya wabeerawo omusambu omukazi ogwetaaga okuwuliziganya nagwo ku bajjajjaabo kubanga bw'oba otondebwa basebo ne banyabo guno mukono musajja guno mukazi kuno kugulu kusajja kuno kukazi lino liso sajja lino liso kazi kakati omuntu atondebwa ng'aliko omukyala n'atondebwa ng'aliko omwami bw'akula muggwa omukyala oba olina kufumbirwa omukyala bw'akula muggwa omwami oba olina kuwasa kubanga tuliko ebitundu bibiri kati nabannaalongo bamugamba tibalina mpuliziganya naye kubanga guno omweso gwa musajja naye tiguliiko akambe kaaki akambe kano ka mukazi kambe mulwadde nja kufumba kati omusambo emikazi najjo mpita najjo wano weewaawo onaagamba bamuyita muzira nkima kata gyebaliko nkale sebo nawe gyebali sanga oli mu kufa naye nga totya kufa ate omusamize omuntu aliko obujjajja atya okufa omuntu aliko obujjajja tatya kufa omuntu aliko obujjajja aloota nga bamulaga nti ekitundu eky'emagombe nabaga nti olutembe luno luzitowa kilo 7 tizeetikika ebbanga lyemmaze nga ndi wano ate kati ngenze enkula luno nalwambala nga ndi muvubuka lwatuukibwa Kabona Laadi Kisomba Nabbi Matovu kitaka kya Nawansi omulangira Nakiyongo omubazi omuweereza Luganda kuli olugenda enjala terudda muzzukulu wa Namazingo muluta nyanja musamize Sebide Siriega na Lubaale Lujumba Ssekabaka Wankoko ndabirwamu mukadde akinagga ddira ebyewongo ojjajjange Kisomba ye yatunga olutembe luno era nalusalira ente 7 cow kale abaagala okusamira nga mukuyita kwakusaagamu era mu Uganda yonna njagala kutegeeza mu Uganda yonna mu basamize bonna mu buwangwa bonna nze nina olutembe luno teri muntu mulala alulina gemba bulira gemazima teri muntu gwalolabyeko n'omuntu omulala yenna teri muntu mulala yenna alulina olutembe luno lwatungibwa Ssese era nalutungisa ente 7 era nze neewuunya omuzzukulu alidda mbigere ebyange omwana yenna alyonoona Lubaale wange oba ow'enkima alyonoona Lubaale wange simanyi ne kye niyinza mukola nga ndi Magombe kubanga bassebo ne banyabo nze Lubaale yammenya nze Lubaale yannuma kyova olaba nga njagala abantu Lubaale yannuma Lubaale yanjavuwaza nga n'omwavu ampita mwavu nga n'ali obubi naye agamba nange ndi bubi bassebo ne banyabo nze kyova olaba mu Lubaale saamuzannyirako omuggo guno gwe mulaba nkutte mwe muyinza oguyita ogw'amayembe muggo gwa musajja mukulu Kiwanuka era endege zino zonna myufu jjajjaffe Kiwanuka guno gwa musajja mukulu Lubowa nannyini mpingu
abagenda kettanda mu myaka 2 emabega mujjukira omuti ogwali gukkirira wa Kabaka Kintu ne Maama Nambi olubowa olwo jjajja eyali atula mu kifo ekyo ye yantemera omuggo guno ng'ejjembe lya lubowa lintutteyo myaka kati giri myaka nga 28 era omuggo guno gwava ttanda abaali ettanda mu kitundu eky'emyaka egyo 22 emabega mujjukira olubowa olwo era nze ndulina ate nga lwantemebwa na mikolo luno twalusalira ente 3 okuteekateeka okufuna omuggo guno kakati omuntu alisanga ebintu ebyo n'abyonoona simanyi ne kyenyinza kumugamba simanyi kyenyinza kumwogerako basebo ne banyabo nze nasamira lubaale yammenya kyova olaba nti njagala nnyo abantu okubabulira ekituufu okweteekateeka obulungi mu bujjajja muddeeyo mukole obujjajja nakola nnyo live mu byambalo by'obuwangwa mu byambalo by'obwa Ssaabakabona nga ntaddeko engule nga ntaddeko biri nejja mbikola ne mutandika oyo avumirira emisambwa oyo avumirira lubaale waffe oyo takyayagala byakusamira ayambala ngoyi basebo ne bannyabo emisambwa byambala mbugo nsula nayo era embugo njambala era entembe nzambala wabula ngezaako okubalaga omulembe nti wano wetuvudde kati wano wetutuuse damulono gwe bampa obwa Ssenkulu era aliko eddiba ly'enkima akabonero akalaga nti neddira nkima lyeddiba lino lyolaba waggulu era ekyo kyekikulaga nti damulono ayogera ono damula yampeebwa taata muwonge njogerere ono damula gwe bampa okubeera Ssenkulu era mu damulono kwenzije erinnya ery'obwa Ssenkulu era ku damulono kwenzija jjajja wange yantendeka muwonge njogerere ye yampa damulono kwe kuteebwa omuntu yenna abeera ne damulono aba yateebwa tosobola kubeera na damulono nga toteebwanga era ono gwe nkwata okusamiza abaana n'ebirala bingi omuntu okubeera omusamizi obeera n'ebintu biki bingi ebikufuula Ssenkulu tusigaze dakiika 2 tuve ku live wabula mu dakiika ezo nsa tukwate ku birooto bino yewaawo tulijjewo okuloota nga ogudde ku bazungu ku nnyanja nga bakutte emisiro gy'ennyama baba bagamba nti genda ku ttalo gyeyo omusambwa gwa ddungu awo osalire jjajja Mukasa mwabasamira timutegeera nti jjajja Mukasa tumusalira ate nga twajja eddungu ku ttale timukitegeera ekyo kakati emmando ey'obwakiwanuka tojjukira nti omusambwa guno ogwa bwakiwanuka kiwanuka ye mutabani wa Mukasa timukimanyi ekyo ne Musoke era gye emisambo 3 egisibwa amaliba kiwanuka Mukasa ne Musoke okukola ddungu afuneko omusito gwe onagamba jjajja omutwe obuloolo ensundo n'evunza binnuma n'esiri Uganda ono n'agamba ndoota nnyo nga nnyimba jjajja kakati obuloolo ensundo naye abirambise bulungi bya Kabaka Ndawula kakati tukwatagane okole ekijjulo kya Kabaka Ndawula Ndawula Ssekisakase mwezi Ndawula Katonsanze Ndawula kya Lubimbo mwezi Okoza Myambe Ndawula Sserugula Miryango ekijjulo kiba kya bibala ebibala byonna byomanye biri mu nsi ebisoboka tubifuna ne tubiteeke wa Kabaka Ndawula nakakana ne tukulinda nojja ne tukulokolako omusambo ogwo ogwa Ndawula alota ng'ayimba anti nange kenyini mwawulidde nti owulira ddoboozi n'eŋŋoma n'amakondeere nange bwe nabadde ntandika bebidewo saamuyimbidde oluyimba Kabaka Mukasa simuyimbidde oluyimba ennyimba zonna z'owulidde nga nnyimba buli wooloota ng'oyimba omusajja aba akusemberedde omukulu music yenna waabamweyana kitundu ky'abamweyana kati ekitundu ekyo eky'okuyimba oyimba nnyimba ki za lubaale za ddiini oba za kadongo kamu oba za bbandi kati awo bw'oyawula ky'oyimba ate mba nsobola okulambulira obubaka okusinga kaawo okuloota jjajja ono yagambye nti jjajja nnyina mutabani wange naye nga sinnamuzaala nalinga ndabindi yayumingi kati okuba nenamuzaala abeera ne bufusi bungi awaka ate nga abwagala nnyo bufusi bujja nebugenda
Ekitundu kya pusi kitundu kya mayanja. Lwaki tulunda pusi? Tulunda pusi lwa nsonga titusobola kulunda ngo. Kati kitundu kya musambwa oguyitibwa mayanja. Onagamba okulona yalota bosi wenga ali bwerere. Anti Lubaale wali bwerere tayambadde. Kati ye ne bwalaba bosi we mukama we si ye jjajja. Kati buli wolota mukama we ali bwerere kati Lubaale waba tayambadde. Ebirooto ebimu nabagamba byetaaga nnyo okukebera. Jjajja yasobola obigaziya okusinga kaawo. Naye nze nkuwaako ekitono ewaawo. Jjajja oyina eddagala ly'emikisa n'erikola ssente. Ekitundu eky'emikisa si ddagala lyokka giba mikolo. Giba mikolo tusobola okukolako emikolo n'ofuna omukisa era n'ofuna ssente. Omwana w'engoma Luwanga Ndawula abuuza. Jjajja yatwala essimu yaffe mu lubigi yagikomyawo. Essimu twakakwata ababbi 31 wemmanyidde. Poliisi yaŋŋaana okuleeta kamera okutuulawo okubalaga kamera. Abantu abo bateeka mu kamera nga poliisi egamba yetekolera mu kamera nga bakyanoonya. Twakakwata essimu 87 naye eyange yennyini titunnagifuna. Era mmwe abayita ku lubigi abayita awo Nansana lubigi kkuba eryo obubbi bw'amasimu bukoze eki? Bukendedde. Obubbi bw'amasimu bukendedde kubanga essimu yasiikula naye ng'essimu sinnagifuna ssebo. Onagamba jjajja ndoota nnyo nga mbugira mu nnyanja n'omwana omuto naye nga wabuwala. Kati waliwo ekitundu ky'abalongo ba Mukasa. Abalongo ba Mukasa abo kati kye kikuleetera okuwugira mu nnyanja n'omwana omuto nga wabuwala. Kati waliwo omuntu aloota bw'atyo nga togenda kusamira, togenda kwambala mbugo. Naye ng'emisamba gino gye twasamira nga bw'olaba oluzzi lwa Mukasa, nga bw'olaba ennyanja ya Mukasa, nga bw'olaba ojja n'okola ekijjulo ekyo eky'abaana abalongo n'ogabula amagi g'amayanja ne tukolako omukolo ekyo ne kiwummula ate n'ogenda n'ofuna ssente. Abantu mwenna abaloota si gandi mugenda kutuulwako Lubaale, wabula baba bakuyita mu Lubaale tukoleko omukolo ogende obeere bulungi. Si buli muntu aloota nti aba agenda kusamira kuba mmanyi mugenda kuyimira mugaye ye kakati buli wakiroota anaasamira nedda n'atalina mpewo asamira, wabula baba bamuyita eno nti bwe tumala okukola Mukasa ate Mukasa akola ku bazzukulu, bwe tumala okukola Ndawula ate Ndawula akola ku bazzukulu, bwe tumala okukola Kawumpuli ate Kawumpuli akola ku nsi yonna ku bantu, bwe tumala okukola Kitinda Kitinda akola ku bantu, bwe tumala okukola Sewamala Sewamala akola ku bantu bonna. Kati tuddayo muntu nnyekeze mu nnono muwuzi ne mu lukoba n'obeera nti mmwe abali mu nsi mujja mu bitundu ebyo bye twateekateeka ne tubakolako emikolo ate ne mubeera bulungi. Era ndowooza mutuwaako obujulizi. Weewaawo onagamba jjajja ndoota nnyo nga nkola omukwano n'omukyala wange. Ekitundu kituufu. Omusajja si kituufu kuloota nga weebase ku mukyalawo. Naawe omukyala si kituufu kuloota nga weebase ne bbaawo. Wabula eryo liba ezzimuzimu oba omusambo oguli ku mukyala ono nga tewagwambaza oba omusambo oguli ku bbaawo nga tolina kye waguwa. Kakati omusambo ogwo bw'oba tewagwambaza era nga tolina kye waguwa otandika okuloota nga weegatta n'omuntu oli naye nga makkati wabaawo jjajja kubanga si kituufu kyakuloota kikolwa kyakwegatta. Buli wooloota ekikolwa eky'okwegatta buba bulwadde. Jjajja nze naloosenga enkoko ziri pakiti zigendera mu mazzi mu mwala ne tugenda ne tuzijjayo. Bamuyita maama ovutu Naalongo. Naalongo enkoko eziri mu mazzi nga ziri pakiti. Kakati weetaaga okukokoola n'okusumulula enkoko ezo ne bazisuula mu mazzi. Ekirooto kyakyongeddeko n'agamba and after there ne tulya emmere ne ba celebrities. Kakati mulaba ku gundi waba mweyana timulaba nga tukola ekijjulo ky'enkoko. Kakati bw'oba walidde ne baserebu kakati bakubanja kijjulo kya musajja mukulu bbaamu oba enkoko y'amayembe. Kakati bw'onoomala okugabula olyeko nago bakuwa omukisa. Obaako omusambo ogwa Musoke oba Musoke baba bakubanja ensumbi ya jjajja Musoke oluusi ogigula n'ogiteeka mu mbuga
oba effumu lya jjajja Musoke n'oliteekawo erya Musoke n'oterera n'obeera n'eddembe. Jjajja okuloota nga nina ssente naye nga za ddoola. Buli muntu yenna bw'oloota ng'olina ssente si kirungi nnyo ng'omuntu, naye baba bakugamba nti baakusiba ku musambwa ogw'omunju ne bakusiba ne ku musambwa ogw'ebweru. Baasiba ebyenfuna byo ebyawaka n'ebyebweru nga tolina woyinza kubijja. Kakati oba wakolebwako omukolo ogwo, era omukolo ogwo mutera okugulaba. Tusala omuntu eddagala ng'atudde ku kinu, ng'atudde ku nsuwa, ng'atudde ku ntebe eyo ey'obwakabaka, ng'atudde ku ddiba, ng'atudde ku lugoye olweru, ng'ataddewo nusu 10, nusu 5, nusu 2, nusu 5, nusu 100 olw'olupapula n'olw'ekinusu, ak'enkumi 2, ak'enkumi 5, ak'omutwalo, ak'emitwalo 2 n'emitwalo 5. Kakati omuntu oyo sente zaba azituddeko nti ze sente ziri mu ggwanga. Ofune sente, waliwo ebintu bingi bye tuteekamu mu ddagala eryo, obeere nga buli w'otudde waliwo sente. Kakati omukolo ogwo bwe baba tebagukolako, sente ziba zikufuumuukako bufuumuusi. Ono agamba okuloota ng'oyambadde gawuni kitegeeza ki? Ey'abagole, waliwo gawuni ey'abagole, waliwo ng'eno eyange gye nnyambadde ey'abagole. Kakati omusamba gwe bayita Namirembe guba gukubanja, oba jjajja baba bakubanja okwambaza bannaalongo. Waliwo omuntu wagulira gomasi n'agula ekikooyi n'abitwala ewa Ssewamala, ndowooza mutera okubiraba. Kakati omuntu oyo atera okuloota gawuni, naye nga gawuni ezo azeeyambula oluusi ng'ali bwereere. Kakati bannaalongo baba bakubanja, ojja mu kitundu ekyo ne tukolako ekitundu ekyo. Waliwo wano abuuza okuloota nga bankuba embaga nga ate omusajja tumumanyi ate nga alabika bwavu. Yes, kati omusajja mukulu Ssewamala, musajja mukulu Ssewamala, naye bw'oteekateeka n'omuwa ebibye, kakati naawe ng'akuta ng'obeera ne musajja wo bulungi. Yajja okuloota omusajja gwe njagala nga nsuubiza okufuna wanteeka, tegeeza ki? Asobola okusuubiza okufuna waateeka nga byali yalite. Asobola okusuubiza okufunira waateeka nga tagenda kuteekawo, nga mu kirooto bakugamba nti kale naffe tuwe ebyaffe, naawe bbaawa asobola okufunira waakola ki? W'obeera. Ono agamba ndoota nnyo nga ali mu relationship n'omuntu naye nga bazadde abalongo. Kitundu kya bwannaalongo. Kitundu eky'obwa Ssaalongo ne Nnaalongo baba bagamba kati oyinza okutuuka ewammwe n'otunulayo nga waliyo abalongo, naye ng'abalongo abo si bateeketeeke. Twasuubiza abantu nti tulidda ne tubasomesa ku balongo, naye bassebo ne bannyabo gino emiramwa gye nsomesaako girondebwamu abo abannono TV ne bateekateeka ne baganja kusomesa ku kino, era bwe muwulira ntandise okwogera biba bibuuzo nga byavudde mu bo. Kati enneeteekateeka gye baateeseteese olwaleero mubakyusiza ne mujjawo bye baateeseteese byonna tetulina kye twogeddeko. Ojja kufunayo omusomo. Ogujja kubaako kwandikula bibuuzo. Kale. Bajja kutuula bagoberere bongere kuyiga. Yaloosa atya ssebo? Yaloose nga bampadde omulimu gw'obwasikaali ku ssomero lya primary. Ku ddakiika 2 tusigaze eddakiika 4. Bwe kiri. Bampadde ono agamba omulimu gw'obwasikaali ku ssomero lya primary. Kakati jjajja amugamba addeyo asome, akuume, aliko amayembe ge geetaaga okuteekateeka mu ssomero ly'obujjajja ery'obuwangwa n'ennono, oba amayembe geewammwe nga mwagawanga naye nga galina kye gakubanja. Kati ono yasembayo. Yeewaawo ssebo. Jjajja ateeka kuloota nga obuuka ebbanga n'ogwa n'obuuka waya z'amasannyalaze lunaku. Anti twateeseza nga tugamba nti lubaale wange jjajja mpa lubaale wange. Akatundu ak'okukuŋŋaanya lubaale mu bbanga, ekitundu ekyo eky'obwakibuuka libeera bbanja,
naye osobola okuba nga togenda kuŋŋaanya lubaale oyo wabula nga ffe be batuma tukukoleko omukolo ogwo osobola okuba nga osobola okuyita mu bbanga basebo ne banyabo kwata mukatono taata muzeeyi bakiddeawo akugoberera nnyo ekibuuzo agamba naloota nga ndi mu kkanisa namirembe nga nzijjayo amayinja g'amasengere fundikira ne muzeeyi jjajja bakiddeawo oli otya basebo ne banyabo abeetaaga emikolo n'embaga jjajja bakiddeawo akola emikolo n'embaga musajja mulungi nnyo bebazeeyi b'ebbama ayogera bulungi nnyo ku bintu ebikwatagana n'obuwangwa n'ennono musomesa alina ekibiina ekyaboogezi ab'oku mikolo jjajja bakiddeawo essimu ye lwendidda nja kugibasomerako musajja mulungi nnyo wa buweereza era musajja ayagala ensi ye n'eggwanga lye akoledde obwakabaka n'akolera n'ensi eno jjajja bakiddeawo kankwebalizeeko wano weebale nnyo weebalire ddala nange no programu zo nzigoberera ku TikTok yo ku emikolo gyonna gy'okola n'embaga era ginsanyusa nnyo nange singa safuna senga kulannama nti mulina naye tuteekateeka okukola anniversary gw'ogenda okubeera omwogezi w'omukolo ogwo ogwa anniversary ne senga kulannama jjajja bakiddeawo kati kaŋŋende ku kirooto nze mbadde naamusangawo jjajja bakiddeawo amasengere mu kereziya namirembe musambwa ogw'emirembe mu lujja lwaffe gwe tolowooza oba mu nsi yaffe tolowooza nti ekereziya kati bagamba nti gende wa jjajja namirembe osobole okusengeka ensonga ge masengere ago kati omusambwa ogwo gwa namirembe mwe mumanyi bwe muguyita ewammwe jjajja bakiddeawo era gwomanyi bwe muguteekateeka kati bagagenda omusambwa namirembe oddemu osengeke ensonga zaago ssebo jjajja bakiddeawo bwe kityo bwe kiri